Hallelujah. Amen. He is worthy to be worshipped. Asaanidde okusinzibwa. He is worthy to be praised Asaanidde okutenderezebwa. because he's the great God. Kubanga ye Katonda He's w'amaanyi. our Ye Jesus. Yesu waffe. When we praise him, Bwe he tumutendereza. comforts us. Atubudaabuda. When we praise Bwe him, tumutendereza. he saves many. Alokola bangi. When we praise him, Bwe tumutendereza. he gives us all we desire. Atuwa byonna bye When we twetaaga. praise him Bwe tumutendereza. with all our hearts, Akwata n'emitima with gyaffe all gyonna. our hearts, N'emitima gyaffe gyonna. the Lord will do it for us. Kitukolera. The Lord will do it for us. The Lord will do it for Katonda us. kitukolera. So he must be worshipped. Alina He okusinzibwa. must be praised Alina okutenderezebwa. with all our efforts. N'amaanyi gaffe gonna. Whatever we are doing Kyonna kye tukola. without praising him, Nga tetumutendereza. then we are doing nothing. Tuba tetulina kye tukola. Because that's why he created me and you. Y'ensonga lwaki yatonda gwe He nange. created me Yatonda nze. because he can't praise Kubanga himself. tasobola Then it's me kumwetendereza. and you Gwe nange we should praise. tulina okumutendereza. He's our Lord, Ye Mukama waffe. our Savior. Mulokozi waffe. Let us pray. Katusabe. Father in Christ Jesus, Kitaffe mu nnya lya Yesu. Lord, you are worthy. Osaanidde Mukama. We come before you, Tujja Lord, gy'oli Mukama. with all our burdens. N'emigugu gyaffe You are gyonna. a powerful God. Oli Katonda w'amaanyi. You are a miracle working God. Oli Katonda akola ebyamagero. Today, Leero I want you to heal all the people, njagala owonye abantu bonna. those who are here Bonna abali wano. and those who are viewing us. N'abo abali mu kulaba. Whatever medium they are using, Yonna gye basinzira nti whatever bakosa. medium you are using, Buli kyonna ky'okozesa the Lord is okulaba. going to bless you. Katonda agenda kuwa omukisa. Within these few minutes, Mu ddakiika entono the zino. Lord is going to bless you. Mukama agenda kuwa omukisa. In Jesus' holy Mu nnya name, lya Yesu ettukuvu. we pray. Tusabye gamba nti amiina. Hallelujah. Amen. Viewers today, Mwenna abali mu kugoberera. whatever medium you are using, Omukutu gwonna gw'oliko. I want to share with you something great. Njagala kugabana naawe ekintu There ekinene. is something good I want to share with you. Waliwo ekintu ekirungi kye njagala okugabana I naawe. have a dream. Nnina ekirooto. This dream is so good. Kino ekirooto kirungi nnyo. It's so good and wonderful. Kirungi era kyewuunyisa. I want to share it with you. Njagala kigabana I naawe. want you to be a partaker of this dream. Njagala obeere ekitundu ku The kirooto new kino. dream I have, Ekirooto ekipya kye nnina. you must share it. Kankigabane naawe I kigabane. came with it so that I may share it with you. Nakyetisse nkigabane naawe. Many people have bad dreams, Abantu bangi balina ebirooto ebibi. nightmares, Ebirooto eby'entiisa. dreaming when they are going back to school, Baloota bazze mu masomero. yet they are already graduates. Naye ng'ate baakuguka They dda. dream going back into villages. Baloota bazze mu byalo. They dream dying. Baloota bafa. They dream in deep waters. Baloota bali mu mazzi. So today, Kati leero the dream I've come to share with you ekirooto kye is a nkuleetedde dream of financial breakthrough. kye kirooto eky'okubotula I mu want you to byensimbi. share this dream. Njagala ogabana ekirooto It's a kino. new dream Kirooto kipya. with full of anointing, Kijjudde amafuta. with full of power. Kijjudde amaanyi. Receive the new dream. Funa ekirooto ekipya. Receive a new dream. Funa ekirooto ekipya. Receive a new dream. Funa ekirooto ekipya. Receive a new dream. Funa ekirooto Receive a ekipya. new dream. Funa ekirooto A new ekipya. dream of financial breakthrough. Ekirooto. Receive I receive. a dream of blessings. I receive. Receive I receive. a new dream of breakthrough Ekirooto eky'okubotola. in Jesus' holy Mu linnya lya name. Yesu. Father Christ Jesus, Kitange Yesu Kristo. let them share this dream with me. Leka bagabane ekirooto kino. Let them share this dream with me. Leka bakigabane nange. The new dream you gave me, Ekirooto ekipya this kiwampadde. was a vision, Kuno kwabadde and I kwolesebwa. wanted it to share with my people. Era kankigabane n'abantu So bange. all who are viewing me, Bonna abali mu kulaba. from today, Okuva leero stop crying. mulekeraawo kaaba. Stop the agony you are going through. Mulekeraawo obulumi n'okwemulugunya. Stop grumbling. Mulekeraawo Our okwemulugunya. God is a working miracle God. Katonda afe akola He ebyamagero. anointed me to anoint others. Yanfukako amafuta anfukeko He abala blessed amafuta. me to bless others. Yampa omukisa okuwa omukisa So those abalala. who are viewing today, Mwenna abali mu kulaba leero receive this new dream. mufune ekirooto kino ekipya In Jesus' holy mu name. linnya lya Yesu ettukuvu. Hallelujah. Amen. When I was praying, Bwe nabadde nsaba I went into a spiritual realm. nayingidde mu nsi ey'omwoyo. Then I went into a certain garden. Ne nnyingira mu nnimiro emu But people were rejoicing. ng'abantu bali mu kujaguza. People were very happy. Ng'abantu basanyufu. People were very healthy. Ng'abantu bali bulungi. I'm here to decree and declare. Ndi wano okulangira Those n'okwogera. who are sick today, Mwenna abalwadde kati be healed. bonyezebwa Jesus' holy name. mu linnya lya Yesu. If you feel
when we are sick, wonna wawulya ng'oli mulwadde, if you feel any pain, wonna wawulya obulumi, if you feel any affliction, wonna wawulya by the okunyigirizibwa power of the living God, olw'amaanyi ga Katonda I'm omulamu, here to declare, ndi wano okulangirira be free, mubeere baddembe, be free, mubeere baddembe, be delivered musumulwe in Jesus' holy mu linnya name. lya Yesu ettukuvu. Father Christ Jesus, Kitange Yesu Kristo, these are all your children. bano bonna baana bo. Lord God, Mukama w'ekisa, the vision I had, okwolesebwa kwe nafunye, let my people receive it. leka abantu bange bakufune, Let there be some deliverance leka wabeerewo okusumulwa in Jesus' holy mu name. linnya lya Yesu. Clap for Jesus. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Hallelujah. Amen. That's not our topic of today. Ogwo si gwe mutwe ogw'olwaleero. Hallelujah. Amen. The topic I want you people to pertain or to receive today. Omutwe gwe njagala abantu batwale oba bafune olwaleero. How do we get God's attention? Tufuna tutya Katonda n'aba ng'ali ku lwaffe? How do we receive or how do we get God's location to us? Tusobola tutya okufuna Katonda ekifo mwali ne tukitegeera nga We ffe? pray to be located by the Spirit of God. Tusaba bulijjo tuluŋŋamizibwa omwoyo wa We Katonda. pray to see that God locates our jobs, our businesses, our offices. Tusaba bulijjo Katonda abeeko engeri gy'atulaga emirimu gyaffe, woofiisi zaffe. But what is the best way of attracting His Highness to come to you? Naye ngeri ki ennyangu era ey'amaanyi esobola okusika obunene bwa Katonda ne bukka gy'oli? My people, I want to teach you something. Bantu bange njagala basomesa kintu kino. This comes through giving. Kino kiyita mu kuwaayo. Many people can give. Abantu bangi bagaba. Even witch doctors can give. N'abasamize bagaba. Even witch people can give. N'abali mu ddogo bagaba. Rich people Ab'ettima. can give. N'abagagga bagaba. Those who are bad-hearted also can give. N'abo abalina ettima nga takwagala asobola okuwa. But the way we get God's attention Naye engeri gye tusika ebirowoozo bya Katonda is the manner and the way we give in. y'empisa n'enkola gye tuweeramu. Hallelujah. Gamba amiina. God sees so much the way we give in, Katonda alaba nnyo engeri gye tuwaayo, the way we help others, engeri gye tuyamba abalala, the way we help the needy. engeri gye tuyamba abeetaavu. God look critically into your heart Mukama akissaako nnyo essira ku mutima gwo, and see what motive have you given in. n'alabira mbeera ki mw'oweerayo. It is true you have given in, Kituufu olina gw'owadde, but what was the motive naye behind? obadde omugabira obadde oluubirira ki? So the Lord doesn't see what you are giving in, Mukama tatunulira ky'owa but bwe He sees kyenkana, the motive. naye alaba omutima gwo bwe He sees the gufaanana, agenda why you are giving in. atunulira ekiruubirirwa kye eky'okugaba. Remember what we give, Jjukira kye tugaba it attracts people. kisikiriza It abantu, does not attract God. tekisikiriza Katonda, But the way we give in, naye engeri gye it tukiwaayo is the way that attracts God. y'engeri esikiriza Katonda. So if you want God to relocate you Bw'oba again, oyagala Mukama abeeko engeri if you gy'akuluŋŋamya, want God to see you through, ng'oyagala Mukama you akuyise, should now revise the manner you give olina others. okukwata empisa gy'oweeramu abalala. Remember, charity is one of the gifts God gives. Jjukira nti okugaba Katonda kye kimu ku birabo by'awa. So the people who does charity, Abantu abakola obuyambi you have to do it in a manner that God deserves. mulina okukola obuyambi obwo mu nkola ey'obwa Then Katonda. this will help us. Kino kigenda tuyamba This will help us, the Lord, to see us through. Katonda asobole okutulaba era atuyise So mu what I ebyo want you byonna. to revise, Kye njagala omanye, God is His word. Katonda atuukiriza ekigambo kye. God is His word. Katonda ayimirira mu kigambo kye. When He says something, Bw'aba alina He ky'ayatudde fulfills it. alina okituukiriza. When He says that you give, you will be also Bw'agamba be nti given, gaba nawo n'aweebwa, then He will have to do it. era olina okikola era kijja kuba bwe kityo. Gamba Hallelujah. nti amiina. Hallelujah. Amiina. So when we give, Bwe tuwa we have to see tulina okukimanya that what we have nti kye tulina is needed by others. kirina abalala bakyetaaga. You may think that you have little, Oyinza okulowooza nti kyolina kitono, and you think that when you have little, you can't give. naye oteekamu endowooza nti olw'okuba olina kitono tolina kugaba. But the real time when you have little Naye mu kaseera ako mw'olina ekitono, is the best time to give. kye kiseera te mw'olina okugabira. The time you see that the little you have even is not enough for you, Akaseera mw'olabira nti ekitono tekikumala, there is someone who sees that thing as a big thing. There is someone who sees as something very important and big. gwe ekyo ekitono ky'olina bw'okikwata n'ogabirako omulala akiraba nga kinene nnyo era nga kya mugaso So the gy'ali. best time to give, Kati enkola ennungi ey'okuwaayo that's when you have very little. yeeyo akaseera ako ng'olina So kitono. when you
sacrifice the little and give, bw'osaddaaka ekitono ky'olina n'okigaba, that is the sacrifice that Lord will ye see. saddaaka katonda gy'agenda That okulaba is the asiime. sacrifice that God will see as a Ye big one. saddaaka katonda mukama gy'agenda okulaba ng'ennene. You have little, Olina kitono, even when you share it, even your children, you see as if it's not enough. bw'okigabanyaamu abaana bo tekibamala, banneiba tekibamala. But when you make a share of the little, naye ekyo ekitono bw'okikwata n'okikutulamu n'ogabanya, then it becomes a sacrifice. kijja kuba nga saddaaka. Because the Bible says, bayibuli bwe tubegamba, when the right hand gives, omukono ogwa ddyo bwe gugaba, make sure that the left hand don't see. guno ogwa kkono tegulina kulaba gwa At ddyo. one time, Jesus was in the synagogue. lumu kristo yali mu sinagooga, There was a widow woman, waliwo omukyala and there were namwandu some rich people. n'abagagga ababifeekera. The rich gave in, abagagga baagaba, but as they were bringing their offertories, naye mu kugaba kwabwe abagagga they could bring so that everyone should see that they are bajja bringing. bazimbye, babakubira engalo, babayimbira ennyimba. But the widow naye ono namwandu had very little. yalina kitono. The little she had, ekitono kye yalina mu bulamu bwe it is bwonna the little she gave. kye kitono kye yagaba. But her heart omutima gwe gwonna gave in the whole. gwali kwekyera, yakiwaayo kyonna. Hallelujah. gamba amiina, Hallelujah. gamba amiina. So Jesus saw this woman kati yesu n'olaba omukyalo ono as the best giver. nga omugabi asinga. Ask your friend, buuza mukwano go, ask your neighbor, buuza mulirwanaawo, do you give? ogaba? If you give, bw'oba ogaba, in which way do you give? nkola ki gy'ogabiramu? Hallelujah. Amen. So that's how we shall attract God's attention. y'engeri yokka gye tusobola okusikirizaamu There is ebirowoozo bya also katonda. another man in the Bible. waliwo omusajja omulala mu bayibuli. This man is called Cornelius. omusajja ono ayitibwa koloneeri. This man used to do charity work. yakolanga omulimu gw'okugaba. He could do good work to each and everyone. yasaasiranga abantu n'ebintu bye. Even if you could abuse him, ne bw'omuvuma he could not abuse you once ye again. teyakuddangamu. But when you were in need, kyokka gw'amuvumye buli he weweetaaganga could give you. ng'ayimirira naye mu So bwetaavu. God considered the charity work of this man, mukama yasiima obugabi bw'omusajja ono and God chose him as a righteous person. n'amulonda mu batukuvu. He was not a Christian. teyali He mukristaayo, was just a religious person. yali muntu wa bulijjo munnaddiini ng'alina eddiini mu mutima. But God chose him. katonda yamulondayo mu bonna. So there are many Christians abakristaayo bangi who look at their possessions, batunulira nnyo bye balina, and yet they are going to be trapped by the devil ng'ate ebyo sitaani mwagenda okuyita abakeme because of their possession. olw'ebyo bye balina. Because they have much. balina bingi, Even if they give, ne bwe bawaayo they don't see as if they have given it. tebakisaako ssira. But when you have little naye bw'oba olina katono and you share it with someone, n'okejjako n'ogabana n'omulala, you will feel it. ojja kiwulira That nga is the sacrifice I'm trying to talk saddaaka about. gy'owa naawe ekutwala omutima. Hallelujah. gamba amiina. So when you read the book of Acts, bw'osoma mu kitabo ky'ebikola by'abatume chapter 10, essula ya 10, you will see that man I'm speaking ojja about. kulaba embala eyo gye There is nsomesa. another woman. waliwo omukyalo When mulala you read the book of Acts, chapter 9, bw'osoma ebikola by'abatume 9, this woman is called Tabitha. ono omukyala yali ayitibwa tabisa. But in Greece, she's called Dorcas. mu luyonaani ayitibwa dokasi. So this woman omukyala ono also did charity work. yakola ebyokugaba. She could give clothes. yayambanga abantu She n'engoye, could give food to the needy. yayambanga abantu n'emmere, She could give water. yayambanga abantu n'amazzi. Giving doesn't mean possessions only. okuwaayo tekitegeeza ssente But zokka, the time you give in to go and see sick people, naye n'obudde bw'otwala ogendeko mu malwaliro the eri time abalwadde, you give in to talk to someone, obwo obudde bw'omala n'oyogerako eri you are abanaku, also giving. era obeera obawadde. But there are some proud people waliwo abantu abamalala that people cannot reach. nga tebakutuukako ggwe. They just have a selection of people who can see them. olondamu abantu abalina okulaba. That is bad. ekyo kikyamu. When you want God's attention, bw'oba oyagala mukama afeeyo when you gy'oli, want God to answer you, bw'oba oyagala mukama akwanukule, please look into the way you give. tunuulira engeri gy'owaayo. This woman gave in. ono omukyalo yawaayo. But what amused me, kyekyansanyusa wano, at the time she ekyanjawunyisa, came and died. ekiseera kyatuuka omukyala n'afa. But God had sent Peter somewhere. mukama yali atumye peetero mu kifo So ekimu. other widows cried to Peter, bannamwandu ne bakabira peetero, and they talked of the good things this woman was doing. ne bamugamba ebirungi tabisa bye yakolanga. But Peter was touched, peetero kyamukomako nnyo, and he came, n'ajja we bali, and he said, I'm going to pray for her. n'agamba omuntu ono abadde mulungi kamusabire. Because he saw what and he heard what this woman had done.
yalabanga era yawulira byonna omukyalo no bye yakola So afudde. God was touched. Mukama kyamukomako, The heaven was touched eggulu kyalikwatako because nnyo of the charity work of Dorcas. olw'emirimu gya Dorcas gye yakolanga. So if you've been giving, Bw'oba obadde owaayo, the way Peter rose this woman, engeri Peetero gye yazuukizaamu I'm praying to omukyalo your ono, business nsabira bizinesi to be yo risen in egolokoke Jesus' holy mu linnya name. lya Yesu. Clap for Jesus. Kubira Yesu engalo. Say, I receive. Gamba nfuna, I pray for every dead blessing of yours kitwala, to be risen. kitwala, To be risen. kitwala, Arise and walk. kitwala, Arise and walk. kitwala, Arise and walk. kitwala. In Jesus' holy name. Amen. Clap for Jesus. Kubira Yesu engalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. He is worthy to be worshipped. Asaanidde okusinzibwa. He is worthy to be worshipped. Asaanidde okusinzibwa. Nakusizanga Mukama, nakusizanga Mukama, olw'ekisa kye, olw'ekisa kye kingi, n'olw'okwagala, n'olw'okwagala kwe kungi, n'olw'amaanyi ge, n'olw'amaanyi ge, bindeetera okutya eggulumiza nakusinzanga. Oh, Yesu nakusinza. Nakusinzanga. Yesu tumusinze olw'ekisa kyo, ekisa kye kye kikutuusiza w'oli, n'olw'okwagala, n'olw'amaanyi go, n'olw'amaanyi go, bindeetera okutya eggulumiza olw'ekisa kyo, ekisa kye kikuwadde ennyumba, n'olw'okwagala n'olw'amaanyi go, amaanyi ge ge gakutuusiza gy'oli. Omukama singa Yesu tobadde nange, abalabe bandimpangudde. Singa Yesu tobadde nange, emisambwa gyandimazeewo. Singa Yesu tonkuumye Mukama, ebisirani byandimazeewo taata. Bamulekwa singa Yesu tabadde nammwe, ensi yandibamazeewo. Yesu webale, banamwandu tuyimbe, kubanga Mukama yabayambye ne mukuza abaana. Singa Yesu, haleluya, Yesu webale kuba nange, Yesu webale kuba nange, abadde nawe mu oluyimba. Yesu webale kuba nange, webale kuba nange, webale kuba nange. Yesu webale kuba nange, abadde nawe mu mabanja, abadde nawe nga bakubanja, abadde nawe mu bupangisa, abadde nawe mu ddwaliro. Yesu webale kuba nange, Yesu webale kuba nange, Yesu webale kuba nange. Gwali e Dubai musinze, abadde nawe mu bulimbeera, abadde nawe mu mazika, abadde nawe nga bakuyiye, abadde nawe. Twala ekitiibwa, twala ekitiibwa n'ettendo. Gwali e South Africa musinze,
ekitiibwa taata, twala ekitiibwa n'ettendo. Byokoze mu bulamu bwaffe, twala ekitiibwa n'ettendo. Yesu osaanidde, akuwadde ku ssente, atwala ekitiibwa n'ettendo. Mwabali mu Amerika mumuwe ekitiibwa Mukama. Yakuwonya okufa Mukama, atwala ekitiibwa n'ettendo. Wanjagala Mukama, wanjagala nonzawula. Tumusinze kubanga akwagadde okuba n'emmotoka eyo. Wanjagala Mukama, wanjagala nonsomesa nange. Wanjagala taata, wanjagala nonfuula kyendi. Wanjagala taata, wanjagala nompa byennina. Yesu wanjagala nnyoze, wanjagala Mukama, wanjagala nompa omwami. Mugambe wanjagala nenninnya ennyonyi, wanjagala nenvuga emmotoka. Mugambe wanjagala. Yesu yakwagala nyonyo, Yesu yakwagala nyonyo, Yesu yakwagala nyonyo. Wanjagala, wanjagala, wanjagala. Kimugambe wanjagala, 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 wanjagala. Yesu wanjagala, wanjagala. Father, you deserve all the praise. You deserve all the glory. Come on, somebody, worship the Lord in your sitting room. Worship the Lord in your office. Worship the Lord for the good things He has done for you. You are what you are because of Jesus. You are living because of God. If God was not on your side, the enemies would have finished you. Your stepmother would have finished you. If God was not on your side, you wouldn't have come all this far. Ebenezer is His name. He has brought you all this far. He has paid your bills. He has given you a husband. He has given you money. He has given you freedom. He has given you favor. He has given you that car. He has given you land. He has given you food. Many people are in hospital, but for you alive and kicking, that is the power of God. For you to be what you are. Look at your children. They have grown up. They have brought you grandchildren. Many people have given birth to kids and their children died. They did not finish 5 years, but for your children are grown up and they are bringing you kids. So He's worthy of all the praise. He's worthy of all the glory. He's worthy of all the honor. Let us bless His name. Let us worship His name. When you worship Him, His presence comes down. When you worship Him, He increases blessing you. Every time you thank God, He blesses you more and more. There is power in thanksgiving. There is power in blessing the Lord. There is power in worshiping God. So get time every time and worship God. Get time, gather your family, gather your friends, gather your sisters, gather your brothers, gather everybody and talk about the goodness of God. Yes, there are things He has not yet done, but there are things He has done for you. For you to own that degree, for you to own that diploma, for you to own that PhD, for you to be in that office, for you to be beautiful as you are, for you to have kids, you have twins, for you to have that mansion. It is the power of God. Many people are struggling down the road. Many people are crying, but
but by His grace, you are what you are. So somebody stop grumbling, stop crying, stop murmuring. Bless the name of the Lord. If you are alive, that's the power of God. We thank you, Jesus, for the gift of life. We thank you, Jesus, for saving us. We thank you, Jesus, for providing us. We thank you, Jesus, for caring about us. People rejected us, you received us. People have not cared about us, you've cared about us. People have disappointed us, you've appointed us. People have counted us nothing, but you've counted us something. So we have a reason, 1,000 reasons to bless your name. You paid the price at the cross. You went and died in our place. You were beaten in our place. You were abused in our place. You were condemned in our place. So there is nobody who can love us the way you love us. Your love surpasses human understanding. Your love is greater than my mother's love. My mother gave birth to me, but she has not done for me what you've done for me. I worship you, Lord. I give you the glory. I worship you. Thank you, Jesus. We worship you. We love you. We glorify you. My name's Bishop Wisdom Blamo. I love you so much. Continue tuning in. We shall be on this line, on this TV, every time, every hour. God will not leave you the same. Come on, somebody shout hallelujah! Hallelujah! Woo! Amen. Amen. Bye-bye. We meet next time.